Nachivumbi Maria abadde yakava ku kyeyo mu Buwalabu ali mazigolo omusajja eyita omusirikale ayagala okumunyagako ekibanja ky'ekikunukiza mu yiika bbiri nga no kiri ku kyalo nzozi bbirie ekiri mu ggombolola y'Ewero mu disitulikiti y'Eruwero. Kadama nakunganya akasente kange ne nkubira mulamu wange nga njagala ogula akataka ettaka nangamba ayina omuntu gw'amanyi ayina ettaka eriri mu makubo amaki amatuufu. Era bwe nakomawo ne tugenda nandaga omwami ne nkola ki omwami nanguza ettaka. Ono abadde maziga ategeeza nti ekibanja kino yakigula ku musaazi Akaya wabula n'obawa bayita emabega ewa muganda wa musaazi ne bakola olukujjukujju olw'okwagala okukibba nga bano bakidde ebitooke byonna ebibaddemu ne babisaawa. Waliwo omwami eyayita mu kansala Wekavule yakolagana ya n'omukyala mwannyina wono omwami eyanguza yani. Musaazi mwami musaazi yeyanguza ettaka lino musaazi Akaya yakolagana n'omwami oyo kansala ne bajja ku ttaka lyange ne bakolerako efujjo ne bakuula sengenge wange ne basaawa ebitooke byange ebyalimu bye nalinguliddemu. Nachivumbi alajande Pres Museveni saako ne saba minister okumuyamba kubanga akasente ke kayagula mu kibanja kino yakakole wakati mu bugubi obw'amaanyi. Nalokuba Judith nkuwulira oyamba abantu obusente bwange bwa kikazi ni mukyala munaku mbadde nonya obusente bwange nange nkyusa ku bulamu naye nsaba onnyambe. Mu kwogerako ne musaazi Akaya agambibwa okuba nti yaguza Nakivumbi ekibanja kino akakasiza ekituufu nti omukyala ono amumanyi era yamuguza ng'onyekokoda abamu ku b'oluganda lwe abamulyamu olukwe ne bamutekesa emikono ku bipapula by'atamanyi ng'agamba nti bagenda kumufunira ekyapa wabula yagenda okulaba nga basaawa kibanja kya Nakivumbi. Omukyala ono namuguza nefuna abantulugunya nga bagamba no tinabaguzaawo nga ate nze nali njagala kyapa anye bagamba nabaguzaawo nga nebajja ate nebaagala balitunde butunzi era bangi benyumiriza nga baagala okujja okugulawo ne mbalwangisa nga mbagamba ati awo wantu si wamu. Abamu ku batuuze betwogeddeko n'abategeezezza nti abantu bano baagala kubba bubbi nga bakozesebwa yeeyita omusirikale ate abalala bajja okwesenzaako sibategeera ate bakozesa effujjo okubalanga kennyini jjo nabaddewo ng'omulenzi akola ku ttaka lyo n'omukyala gwe yateekako mukuumira ku ttaka ng'amukubidde essimu nti bali mu kukola ki nabaddeko nze nennyini n'omukyala ntugenda ku poliisi okufuna abapoliisi tebaatuyambye omusajja Kaweesa Po yakusakidde eggulye lino ku Rakes TV agaleero.